Fa aditi vyo jimbani tizaka dekano mwasize mutia. Hai mujeba jamu tizaka inga mwasi vyo mutema nabaji following. Mbana mauli angaba gata mbla tambula kuitule kwanga Uganda. Omusirikali huyo yefudu mukazi. Ninda kwambi kutuusa ko Uganda itabuse. Abadano nyampapula zimutwala mugwanga ya Canada. Huyo vajita fa aditi vyo Muli mutia bannanki abali Canada Toronto Saudi Arabia mu kibuga Riyadh abali mugwanga elya Iraq awe Baghdad mwe abali Uganda mu kibuga Kampala bagamba nti namwe muli bamanyi nyo kubanga mu followinga abali e Damamu batumideko abali Qatar mu Doha mbebaza abali e Japan wale mukwano gwange amanyikidwa nga Kakembo Halorensi ali mugwanga lya Japan kutumideko obali kubanga ofollowinga fa Ali TV UG namukwaya Jennifer ani mugwanga lya German mu kibuga bakita Berlin nayo nkutumide ko nenkwebaza ne gamba nti bubali nyo kubanga ofollowinga ne kugamba nti stay on YouTube platform ojako ofuna ebisinga ate ebyaka bi Uganda yakayi abantu kati bano nyampapula kukola ki kujamu kakolekera Canada bagamba nti Uganda bwekikaluba wefula omukazi ofune visa oduke Canada nga DPC Abwanga Samuel muzio kuketu kwa wali azawa izi. Ogula bise kiso. Edanga chida ganti msajia mko na manikiduwa nga. Ogwanga Samuel inti msajia mwini wabisike. Ila agenze Canada. Nga sasa wanti ya kilizi santi ya gena kilizo kubanga alia ebisike. Juki le guanga alia Canada. Egangu mawanga mawanga aga wazungu. Aga chasi nzoku ya ebisike. Ebisike pipa vili ila dala, ili ya dala, ili siri yasi. Ele nambe isinga mguanga liya Canada, awa singa baliba visike. Ne wangu wale liya batabilia, nenga abalia ebisike. Je baliba nyinga vula wane muamerika, muamerika wale une street nga ya baliba visike. Ngira na mayumba gawe, baga teka ungedaba manyinti aga mayumba gawa liba vichii, baliba visike. Ogwanga oba abwanga Samuel DPC ye yagambye bannange bannaye kanjusemuko eroni yakoze eki yagambye nedda kandi ebisiike nikangende Canada kangende Canada yagambye nedda kangende Canada kangende Canada oba ndi ebisiike kambirye nekanve mu ki kanve mu ganiro z'omulengere enviri yasibye n'alyo kayiwumula matu kumimwa wakubulevu kagamba wana wa niwumula buli wamu okulaga nti nakoze ki okulaga nti no agonzi jukira abana basajja abazungu bo bezira kubagamba nti okyusa oli muli wabisiike kitibagala kibagala dango vude mu Afrika bagamba jiyangu tukuwe mpapula jiyangu tukuwe mpapula nobwana bwazo bwatyo Samuel Abwanga bwe yakoze ki basaza okubanga munnange afuka muli wabisiike yabadde na DPC wa polisi mu Uganda munnange byebyo abamu bagamba nti oboli awo Abwanga ali ku mission abasinga babisambaze bagamba wapi mission kyeyo babisambaze bagamba nti yanyula ba ebisumuluzo by'amaka ameetonde dinamu sababu dingane balabiri belabiri byayita omukyala gwonya mu kifananyi yakwata bawe namunyola ebisumuzo byamaka namunyiga musajja watu emipiira yamunyiga emipiira kataja musajja watu yadukira ku polisi nagamba polisi munyambe tulo mukyala sijja kumusobola omukyala agala kwabya mipiira gyange omukyala buli sawa abeera nyiga. Buli lwe tufunamu obutakkaanya nga kira wansi emipiira gyange nga aginyiga. Ajja kugyabya gibaluke. Poliisi munyambe. Poliisi nekola ki? Nekwata omukyala. Omukyala akakanye akoze yakakanye yeetonedde omwami. Yakanye amwetonde kuba poliisi yabagambye bane mwesootinge. Mwesootinge. Mwetetenkanye. Mutegeeregane. Mwalawe nga mkula chihi, mwalawo obutaka nyabu neno, edaba no, omuchia kakani, ya kakani yetu ndido mwami, na mga mwami nsonyiwa, siri damu kukuti ginjula bisumozo vya maka, siri damu kunyiga mipira jyo, siri damu, gapi, abachila bakambu ina kuzino, bwanyi gamu na omusajia, wamba basala kwa mipira jya, basala kwa vya bitundu vya wansi, babi musala kwa vya wataka so, na imosala kwa liwa mshala uwe mutukula ya kuwa takasuna ya msala kwa msajia umsajia na msala kebi binakani vya wansi ya bitundu viecha manza abachala nabati abachala vayine mitima abachala vayine mitima abachala teba njiga bubi ata mtipa kontrolinga busungu wabwe umuchala sabulo kula choti
aso kwa ekitu kyota musubiramu no kiwunya aso chikola bulungi nyo ngabo kiwunira era omukyabo anyiga mubegendereze nyo kubanga banyiga bubi musiya tubola akola kyadukira ku police musubscribing.